Anti atena tetu wa tukole kende. Tole kende kahola meti ki movie. Film mbaka isi reflection yetu walike desa weno yinyini nyini batu tandiki zeroi ngao manyi songa zozo kulubala male nyanja bulio maa agenda yu munainga ina chintu cha genzo kunonya. Bagenze okuvuba, bagenze okuvuba. Neka tutunulire mutaka kye yali anonyeza ku nyanja. Ngakati ntwalaza ziteke bali. Bandai. Okubere sisi kweyagala. Muntu no jo kuvuba ebijanjalo byennaku zino bya bei era kale etulabe obache no jena agira era kale tunagendera bowai nenga tulengera okulengera. Wansi mazi nga tulabi okulengerwa. Munaye. Nga omanyi nti bw'otuuka ku nnyanja obozze kunaaba. Lodi nga asala wanaabe. Naye nga tulengera okulengerwa. N'amaloboozi ag'enjawulo. Nga omanya ebiseera ebisinga naddala ng'olina ekikulabula omutima guga nti musajja atuwandivudde waawo. Naye nga bwe bagamba nti ow'emputtu akunamya ebiri nti bino twabimanyiira. Kamale n'okuggyayo ekikopo nnywemu. Weetegereze. Na ye? Auta mumpute gamba ncha Tewali ya gamba yo. Ndaba nzali wonze ka. Nenga fetulenge doku lenge ra. Yajaye ndabirwamu enzungu omanyi buli kimu. Ekitali kiganda tukiyita kizungu. Kale yajaye kirawuli ekizungu. Watu alabenga yeerabirako ddala. Bagamba buli lutabalo bako ekimu kyojjayo. Katulabe ndabirwamu eno. Kiki? Kiki ebadde ekola mazzi. Lodi kyade yibuuza. Wait to get it. Bulirangale ngirwa. Kiche nyo. Wait to get it mu ndabirwamu. Jokira avuddewo. Ndabirwamu ajirese wawo.
Yoyo ndabira mwesigadde mwetegereza. Loading addayo kugugwe. Gobadako logo kuvuba. Ndabira mweringa ngekeneka era mukusekekanga nokukanga munnayi. Okwema kulya bintu byotamanyi. Wetegereze. Nagambye kwata ku munno. Simanya bana abuke myala je munayita. Kale no munnango omusiramu wandi baddofuluma kubanga wasibye tewetagisa kubeera wano. Ekigendo okukanga ekigendo okujja mwennonedde mu kisinziro n'akiwulira. Tulengera endabirwa mweringa ng'emugambo waayo. Waluddewo dda wandi badde okola otya? Ne tulaba ekiddako. Wetegereze. Jukira endabirwa mweno. Agisanze mu nnyanja. Kyokuwa kya kuyiga ki? Sente buli kyoba osanzesanze wantu ogenda malaga kirondobola. Firi munagaye twolekedde reflection. Ow'omutima omunafufuluma. Loading akwata gozi ya yeddobo. Atandiko jetugisa. Oluvannyuma lw'okubeera nga alinyiddwako ekizimuzimu. Ekimulagidde okwetuga. Yeka Giragwe. Ulira okunyumirwa mama. Anangu okutuga kunyuma. Owe okiwulira. Musajja watu yazze okunoonya. Yakunoonya emputa. Emputa okakana yemuvubye. Okwagala okwema kulamakula. Yayitira ku kawenyo. Ani ayingiridde okutuga kwange. Simanyi ndo muli ntadde muli gazi. Owaye. Tuli ku firimu. Oba jatsi yajijewa. Oba tulekerawo tuteekemu endala. Musajja tunga yeebuuza. Endabirwamu eno. Kiki? Ngamase gagunudde engeri nga. Kale. Oba endabirwamu obanjizeeyo. Eriyawo ekeneka n'okeneka yiga n'okeneka maama. Musajja watu atidde. Keneka kanga n'okusikesika yaika yasoma judo. Twalabye andabirwamu kugwa. Ne batujjayo. Batulengeza omuguta. Oba tugambe nti kuno kusobola. Kuna abakusobola. Rodi gye yasibira yeno. Jukira. Abadde ku nnyanja. Agenze okuvuba emputa. Emputa yemuvubye. Oluvannyuma okusanga endabirwamu. Wansi. Ennyanja okwema ku lw'okungi bino bye kuzaala. Wetegereze firimu. Ewera bila subscribinga ku YouTube channel yaffe eya Jets Media Studios. Oyagala vijje Fahad kutuulira mu luyimba lw'oluteekamu ddoboozi. Teeka comment yo ku Jets Media Studios. Ojja kuba omufuna butereevu. Njagala okutumira ku bakyali bange bonna muli Aisha. Aisha kakejo ogamba otya eyo? Webale kukola. Osane bannange bonna basinzidde mu Saudi Arabia, abali mu Dubai, Jordan, Qatar, Bahrain n'ensi endala. Mugamba mutya? Isooke bale batwalaganya, bamu abakiddukanya. Loading ali wano bimusobedde musajja watu. Jali tategeerayo. Alaba lima kati ga kibira. Yebuza. Wano nkolawo ki? Nabadde dore nga ngenze kuvuba. Ate wano kiki?
mulwadde w'omutima fuluma. Omulwadde w'omutima onaatusonyiwe eno baba wasasudde enjamu. Lodi atambula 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 alingange yagula ekyapa ky'ettaka ky'azungiramu. Musajja watu akaada kaada. Wetegereze tulengera okugobererwa. Agobererwa alinganga agamba nti owaayi eno gyali wa kitaawo oba wa nnyina, sina kyendi wa muganda oba kojja kirabika kya ssengaawe. Agoberera agoberera agamba osaga nayagadde wadde okutugumbula kuteeka nti akaguwa kakeddobo n'ogaana okufa. Omwoyo gwe tugwetaaga ekyakuleesa okuvuba empuuta zaffe ojja okutubuulira. Kale nno omusajja atu yeeyongera okusembera okwagala ozuula ki ekigenda maaso mu kifo ky'atuuseemu. Naye tannazuula kituufu. Loodi ali wano atunula byensobedde. Tannaba kubaako kigambo na kimu kyayogabula tulengera okutugumbulwa kwe twasookeddemu n'endabirwamu nnyingi nnyo zajjeddemu. Simanya amaka gaatuuseemu gano ganaabeera amaka gandabirwamu. N'endabirwamu z'otulamu nga ziringanga ezikukeneka. Kale nno ziringanga ezigamba jangu otulabe kale oba n'omuntu azibeeramu alinganga agamba gano amaka gaffe nakuloza okutukuga okutugumbula gy'otwegatteko waganye. Musajja watu okutya okungi akyuka ddeyo naye ng'agoba munnanga alinganga ateega obuteezi etagoba. Okanula amaaso atunula akanula ng'atunuddemu odduka olagawa musajja gw'onaaba mutemu. Loodi akanyama mbiri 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 go. Abafe agobanga atega nnyo. Nedala ki musajja gwe ky'oyagala? Wakampa omwoyo ne nguleka. Nkulabye mwana gwe wandibanga olina mukodo bukodo. Nkulutuka nti okujja okuneegattako ogaana dduka dduka oyinza okugamba nzikulu kale nno tubadde mu kirooto. Ne tudda. Kale era awekera ng'abadde adduka. Yanyumye badda wamba watu edabira unagale kandese hiii wando zanyia kaza njiwe kalabi ya mula kale nondine ngende akada kada mpola mpola kale ngangali njitu wake mandwa kale nomba mikwano mwebale kwe tegeleza mwebale kwe kanyaka filmu kafe tunakwata gana kuchitundwe chokubili wana abachiresi amanya ledo wa msevijijets. Mwebale kumjue kwa kanya kafiri mkafe. Tunadamu.